Kiki ng'oli mu birowoozo? Ah, se tewali birowoozo byamu. Kiki? Mpulira mpulira buwulizi bukoowu. Bukoowu. Mpulira obukoowu naye Naye ne ogenda kulwala munaye nti byokulwala sibyagala. Wapi? Omuntu omusajja ategeera olwala nga tonafuna sente. Asente zijjalabika abigaanamuko katono. Omala kugaggawala n'olyoka otandika. Kukindazi. Omala gaggawala abagagga be bataggwa mu ddwaliro. Simanyi kabagende banceekingeko kano. Simanyi kabange kabakegesese kano kabagezese kali ate simanyi abantu bw'ofuna sente munene endwadde zeesomba. Bino ebyobwa bulooka kyolina okutegeera bye bintu by'okolera emyaka 20 nga tofuna sente n'okola olunaku olwo n'ogaggawa. Abo bonna abagagga b'omu kibuga baba ba bulooka. Era sente zijja kwata mutuwaako. Bonna bali ba bulooka mu Kampala naye obwa bulooka nga bw'omanyi butambula mpola. Kyekintu kyo si kyekintu kyogamba nti nti kigira ka Sekandi wuuyo. Sekandi. Aliwo. Sekandi. Naawe lwala. Webake wano, webake wano. Sikyayogera nafudde nina kufa. Bikka akakato. Ate bwe nakubikkako bambi bamusawo yagaanye okukubikkako. Yagaanye okukubikkako mbu ebbugumu lijja bba lingi. Okitegedde? Kati kakkanira wano mpola mpola. Ng'olabye ojja kutereera. Ani tosinda. Abeno. Tosinda nnyo. Wangi ssebo. Ye muli? Wajja tuli. Ye. Ate ono. Waayo ono naye yandwaddeko. Yalwadde? Yalwadde ddi? Ku makya ga leero. Yalwadde. Okuva ku makya mulwadde? Bwe tuti bwe tuli. Ya. Owaayo gwe. Nze simanyi na kumanya. Kiki? Olowooza asobola okwogera? Tayogera? Tayogera, talya, takola buli kimu nkakakikaki. Anti olaba. Gwe linda ko yalwadde ddi? Yogera ebintu bitegeere. Yalwadde ku makya. Okuva ku makya mu tayogera? Banange talina kyalya. Tayogera. Kale nze ngenda kukola ntya? Kiki buzibu ki? Ngenda kukola ntya? Oyagala ki? Mubanja ono gw'olaba. Omubanja? Hey. Ng'olabye. Ate nga nange ndi buzibu bw'amaanyi njagala sente za kiki naye. Olaba? Bw'ati bw'ali. Njagala sente za ndi buzibu bw'amaanyi nze gw'olaba. Kale tukoze tutya? Mulindeko ajja wona. Ssebo. Gwe ssebo. Yadde ekigambo ne. Ssebo. Tasobola. Mugumiikirizeemu. Naye onkoze bubi sente zange ezo nzaagala. Onkoze bubi sente zange ezo nzaagala. Ja sente mugumiikirize. Nawe olimba. Omuntu bwe twabadde eggulo nga mulamu. Nange ebyo ebibeera muntu musiiba naye ku makya mukeera abamu balwadde abalala bakufudde bikutu. Nze bana akatebe ndowooza kankeewe. Keewe. Muli mutya? Ate gooza birungi. Gwe mbadde nkunoonya. Noono mbadde munoonya. Gundi oli wali Kizito yaŋŋambye nti muli wano. Nkedde eno. Ono gwolaba omusajja waffe mubanja. Oli otya nnyabo? Ono abadde ki? Ate abadde ki bannange? Ntuuse wano. Bintu bye bangamba sibitegeera. Tetwabadde naye eggulo ono. Gwe. Gwe. Twabadde naye eggulo kati ntuuse wano mubanja sente zange. Naye nsanze ali bw'ati. Ali mu mbeera eyo gy'omulabamu awo. Mawulire gabadde nno malungi naye ate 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 nga ndaba ate nga nsanze bibi. Mbadde mbanoonya mwembi nga mbadde njagala tugende ffenna batwetaaga. Ewa. Ewa. Nyambaako adde wano ku kakeeka amala. Tasobola na kwekyusa. Ajja kubeerawo wano, ajja kubeerawo, ajja kubeerawo. Ajja kubeerawo. Gwe musajja tereera nno. Tereera. Kati gw'obadde ozze kukola ki ate? Nzize wano ensonga endeese. Ono omusajja gw'olaba mubanja. Mubanja. Sente zange zimaze ebbanga nze munoonya nange nafunye ebizibu ewange naye nze tuuse wano abanga amatayogera. Ono muleke. Ono muleke ono ali bubi. Ono ali bubi ali bubi. Naye nga kye mbadde nze okugamba nti omusajja gwe twali tugambye gwe twali tupangidde ettaka lyeri. Eno ebusiika. Omusajja abadde azze. Omusajja abadde azze ng'agenda kusasula. Kaakati n'agamba nti tubasange ewa chairman. Kati mbadde mbanoonye tugende ewa chairman. Omusajja ne ssente azirina. Tusayininge atuwe omugabo gwaffe, commission waffe. Kati kaakati n'ate nsanga ono bwe buzibu obuguddewo. Anasobola okutambula. Ate nga jjukira ono yali omukulu mu nsonga eyo. Ono Ono yaleeta ddiiru eyo. Yaleeta ddiiru eyo. Ne kati tajja kusobola. Tajja kusobola. Kati nze mbadde ŋŋamba nti tugende batutemereko ezaffe. Ono tujja batuwe nezze bazituwe, ffe tujja mutemerako kubanga tusuubira nti akyalina obulamu. Talina bulamu. Talina bulamu ne sente zeetaaga nnyo. Kubanga kati embeera gyali musirabawo ssuubi. Yakufa. Ono agenda kufa, talina bulamu. Tugende tufune sente ezo. Tugende sente tuzigyeyo. Ezinamuyambako mu maziika ge zo tuzitereke. Ezo mu maziika zo tuzitereke. Then endala, yeah, I think ndowooza tukole ekyo. Tukole ekyo. Tukole ekyo. Ate olowooza mukyala we tetumwetaaga mu bintu bino? Yalimu. Yalimu. Teyaliimu. Bwe ezaabwe zinaabayamba eri nga bagula emiceene enkubo zinaaba tetukoze. Ono ye awedde. Ono ye awedde, talina mulambo kubanga era ezo sente bwe ziba nga weeziri ziba ziyamba. Nyina okumubanja mubanja. Okitegedde? Mubanja neesasule tumutemereko tumutemeddeko. Tugende nga n'omusajja tannaba, chairman tannaba kwekyangira. Kuba bwe yeekyangira awo tuba tufunye. Tugende tufune sente zaffe. Tufune sente zaffe. Ba Sekandi. Sekandi. Nedda, temundyako sente. Temundyako sente Sekandi. Wulira, wulira. Tomanja? Nkubanja. Oleese kigwe. Nze ndeese sente, nze kubagamba genda kusasula. Tugende batusasule, nkusasule sente. Obwedde oyogera, obwedde oli mulamu. Ndi mulamu naye bwavu, tugende. Obwedde oyogera. Tugende Sekandi. Lwaki tumanyanga ebiseera bw'ebyo? Sente zo. Tugende kubawo sente, jangu tugende nkuwe sente zo. Kakati kiki kyemubadde mukola? Kiki kyemubadde mukola? So mumpaddeyo. Mufo kya kulowooza okuntwala mu ddwaliro, mulowooza kugenda kugabana sente ze. Ife lwa tumanyi olina mufu. Kasawo ka mukyere. Obudde bwe tumaze wano, obudde bwe tumaze wano. Tugende tumala budde. Tukole ki?